mi abango sobolo kuba amazigo ngolima musana akatale kajja kunonya ne bwo boli midde mu kyalo yonna tukukakasa ojja kufuna akatale ebintu byabwe biri genuine natandiko byesigolwa machine eri yakacha katimbadde nonye endala kunene singa kweli Prime Power Uganda fe tusangebwa munde bakunajja building tuliranye KCB banka sasula mpola bumalayo machine ebefuse iyo bejangu tukulakulanile wamu tujja kusomesa ate kubwerere noza kyansonga ddala nafuko wagira buli lutwake ekyuma kyonna kitwetaaga okwongera okutumbula omulimu gwaffe ogw'obulimi erinna abapya abaakatwegattako essimu yaffe eri 07 04 63 25 kuno osobola okuweerezaako ebibuuzo oba ebirowoozo byebizimba n'okutuyita okukukyalira naawe osomesa abantu ba Beene bekutule okukokkererwa obwavu n'enjala kusobola n'okutukyalira ku kibanja kyaffe ekya www.devcomconsults.com jujja okusanga ebintu ebirungi ebitagambika ebyokuyiga kwate nno atasobola kugenda ku mutimbagano jangu mu library yaffe wano ku Uganda Road ku Kisozi Estate Office ojja okusanga okutambia obw'emisomo egy'enjawulo mu by'obulimi obulunzi n'okulabirira obutonde bw'ensi mu ngeri ffenna etuganyula mu bujjuvu tujja kusanyuka nnyo nnyini ddala okumalala kati katugende mu maaso ebitooke kye kimu ku mirime ebiganza ennyo mu nsi yonna birimu ebika bingi ddala era ebibala ebivaako oba gayita amatooke bikozesebwa mu ngeri ez'enjawulo okusinziira mu kifo bw'oli n'ekika eky'amatooke ffe wano mu Uganda agalibwa ng'emmere enfumbe tugayita matooke agalibwa ng'amenvu tulinamu bbogoya ne sukaali ndiizi agasokolebwamu omubisi tulina kisubi n'agalibwa nga mwokye ffe wano gwe tuyita gonja tulinayo n'ebika ebirala ng'embidde kivuuvu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo wano ebyasinganga okuliibwa ennyo okw'enjala okunoonyereza kulaga nti ebitooke byavumbulwa mu ssemazinga ejja emyaka egisoba mu 8 eyo nga Kristo tannajja mugattako na gino 12 ng'amaze okujja gy'emyaka kumpi 1,000 kigambibwa mu ggwanga erya New Guinea nti abantu baaganogangeyo ku ttale okutuusa lwe baasalawo nago okugalima ne bagalabiriranga ebirime ebirala mu nnimiro zaabwe nga bamaze okuzuula nti wamma ddala ga mugaso gye byasookera eyo baagalyanga mu maka gaabwe naye nga bwe twogerera wano kye kimu ku birime ebyettunze ennyo mu nsi yonna mu bugunjuba n'amaserengeta ga Africa kigambibwa nti gaasookera eyo mu bantu abeetoolodde embalama za ssemayanja Indian Ocean nga galeetebwa abasuubuzi abawalabu emyaka ng'13 egiyise olunno ne galyoka gasaasaanira olukalu gaaganja nnyo wano mu Buganda naddala mu lwannandoolo olwetoolodde ennyanja Nalubaale era ono y'emmere enkulu esinga okuliibwa abantu ab'omu kitundu ekyo ensimba n'endabirira eyasookera ddala yeesigamanga nnyo ku magezi amazaale n'ag'obuwangwa era kyabanga kyabuwaze ate nga kyansonyi omuganda obutaba na lusuku mu maka ge we twogerera bino nga Uganda ekwata kyakubiri mu nsi yonna mu kulima amatooke weewaawo nga basinga okugalima bagalimira ku musingi omutono nga gaabwe gaakulya mpozzi nga bwe gafikkawo ono balyoka bagateeka ku katale obulimi ku musingi ogw'obusuubuzi butandiikiriza butandiikirizi mu ggwanga lyattu ensimba n'endabirira ey'ebitooke eyasookera ddala yeesigamanga nnyo ku magezi amazaale n'ag'obuwangwa era nga kyabanga kyabuwaze wano mu Buganda buli Muganda okusimba olusuku lwe ate n'olwa Nnaabagereka era kyabanga kyansonyi nnyo
okusanga amaka agatalina mmere ey'amatooke wano mu Buganda. Ensibu ezenga ekyuka okusoma n'okunoonyereza ku bitooke ne kweyongera era ekyasi eky'ekkumi n'omwenda abiri n'abiri mu ekimu abanoonyereza bongedde okuvumbula enkola ez'enjawulo ez'okulima n'okulabiriramu ebitooke mu ngeri ey'omulembe esobolera ddala okulwanyisa endwadde ebiwuka n'okusoomooza okw'enjawulo ebikosezza ennyo n'okutaataaganya abalimi b'amatooke n'okusingira ddala wano mu Buganda. Abakugu bagamba nti ebirime eby'enjawulo byetaaga ebiriisa eby'enjawulo okusobola okukula obulungi n'okubala. N'olwekyo bw'osalawo okulima ebitooke kyandibadde kirungi okusooka okkebera ettaka w'oyagala okussa olusuku lwo n'ozuula ebiriisa ebiriwo n'obungi bwa buli kika kw'ebyo ebiriisa ebitooke byo bye byetaaga okukula obulungi. Ekitooke kyetaaga nnyo nitrogen nga mungi, ali between 12-15. Naye takola yekka, potassium yeetaagisa, calcium yeetaagisa, phosphorus, iron, ebirungo bingi sibyesobola ku mentioning ano byonna n'embimalayo. Naye ng'ebirungo bingi buli kimu kiyina amount eyeetaagisa okubeera ku kitooke okukiggyamu ky'oyagala. Bitera okwetaaga pH ng'eri wakati wa 5.6-6. Bwe luwambuka kiba kibi, ate bwe lukka ennyo ne ludda mu 4-3 era kiba kibi. Kati ebyo byonna okubitegeera obulungi oba olina okukebera ettaka lyo. Kati bwe tukikebera ne tukizuula nti ekibanja kyo pH eri wansi nnyo kangambe eri wansi wa 4.5 oba 4, tuba tulina okuyamba magezi ki g'olina okukola okulaba nti ogisitula n'etuukagana n'omulembe ekitooke kye gwagala. Abantu bangi balowooza kya bbeeyi nnyo, sijja kyeteekako, naye ate bw'okkiriza n'otambula nga bwe tuba tukugambye, abadde agamba nti kya bbeeyi weezuula nti si kya bbeeyi, kubanga ettaka ly'oba okolerako emirimu gy'oba olitegeera bulungi. Ssaabasajja Kabaka akubye nnyo omulanga okulaba nti okulima tukufuula bizinensi, okulima tukufuule bizinensi, ate era nga tulina n'emmere gye tuli awaka. Naye okulima tufuuke bana bizinensi tulina okuba nga kye tukola tukitegeera. Ky'ova olaba nti eno mu kulima bugagga twasalawo tuyamba abalimi baffe, abantu ba Ssaabasajja, okuba okwanukula omulanga gwatukubiriza okulaba nti okulima tukuganyulwamu. Ne tugamba omulimi okutandikira ddala okuganyulwa mu kulima atandikira ddala n'ekifo ky'agenda okukozesa kiri kitya. Kyekyo lwaki tubakubiriza nnyo abantu ba Ssaabasajja okulaba nti twenyigira nnyo mu kukebera ettaka lyaffe, tutegeerere ddala, tulemenga kuteebereza naye tutegeerere ddala nti mu butuufu ettaka lyange kino kyekibulamu. Kubanga wano bwe tulikebera tukunyonyola bulungi nti kyono kino kyekibulamu, kino kirimu kingi, totawaana kukigula. Oyinza okwesaba nga omulimi ye yeesibyeko MPK ng'ekigimusa. Abalimi abasinga bamanyi MPK ky'ekigimusa kyokka. Naye kati ebigimusa bingi ebiri ku katale bye tukebedde nga bisobola okubayamba okusinziira ku kye tulabye mu ttaka lyo. Ettaffaali eryakulima bugagga lyeyongedde ku ttaffaali lya Kabaka kwe kulaba nti tubakolera saaviisi eno ku kasente akatono. Kubanga omuntu wa Yiga okugamba leeta y'emitwalo etaano tukebere ojje ne samples tukuyigiriza engeri gy'ogenda ozifunamu. Togiraaki, totandika butandisi kugamba nti nze naliyodde eddaliiryo nedda, tukunyonyola ti kola bw'oti ne bw'oti. Abamu akugamba nti sijja kisobola, nsaba ojje tugende ffenna onyambeko. Ne tutuuka ku nnimiro yo ne tukugamba kati tambula jangu tugende, ne tukikulagirira bwe tukikulagirira omulundi ogusooka nze nkakasa omulundi oguddako oba osobola okukola ki okukyekolera. Akabeeyi katono nnyo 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 kubanga emitwalo etaano gikutaasa bingi okumala gagula ekigimusa ekiteetaagisa. Ng'oggyeko okugimusa ettaka, ebitooke byetaaga okusimba ng'obiwa amabanga nga fuuti 10x10 oba mita 3x3 bisobole okwegazaanya obulungi ne bwe biribanga bikkulidde oba okuleeta ensukusa abamu ze bayita endu. Opimye fuuti 10x10 buli w'osimbye efuuti 10 wesimbawo enkondo n'ofuna akagwa fuuti 2 n'ofuna n'akati akalala kw'ogenda okwetoolooleza ekinnya kyo.
kati nolo kotandiko okubanga ekinyanga bwe kinabeera kati akati kano akawa kati okalekawo paka rosi menu no kakasa anti kati wewe kakasa wewo osobola okugenda ng'okakoona kakoona paka kubanga kakabanga wono osimbira ddala ekitooke nga kagenda kakka nga nawe bw'okola ki bw'osima ekinnya kyo paka lw'oweza obugazi fuuti nnya ate okukka wansi fuuti bbiri weewaawo ndooza munnakyosiga w'oli awootudde omuwulidde era ku lwa bannakyosiga bonna tweyanza nnyo nnyini amagezi amalungi ag'enkani ddaawo eno katusooke tuwummulemu tunywe ku lwendo lw'otuzzi ate tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri mwe tugenda okuyigira endabirira eneetuwa amagoba amangi ate mu kaseera akatu tuseguka wekuumire ku Terefayina tukomewo. Mukulikiriyo nnyo mukuwummulako kakati katusimbule. Obugazi bw'ekinnya bukuwa essowaani emala okuteekamu ebijimusa ebimala ebisobola okukuza ekitooke ekyo okutuuka mu myezi mukaaga. Oluvannyuma lw'emyezi mukaaga ate n'oyongeramu ebijimusa ebirala. Mu makkati tutabamu ensalosalo ezinaatuyamba okukuŋŋaanya amazzi amangi nga bwe kisoboka mu nnimiro zaffe kubanga ebitooke byetaaga nnyo amazzi okukula obulungi. Mu bbanga erisooka ng'ebitooke tebinnakwata tusobola okusimbamu ebirime ebyanguwa ng'ebijanjaalo oba ebinyeebwa ne bituyambako okwongera obugimu mu ttaka lyaffe so nga ate n'okubikoola kitugasa nnyo okusinga okukoola olusuku olwereere. Entembo yaffe ng'etandise okukwata ate nga tumaze n'okuggyamu ebirime biri kyetaagisa nnyo okubikka wansi olw'okuziyiza omuddo okumera n'okukuumira amazzi mu ttaka anti buli kasana lwe kalyokya amazzi gafuumuka mayitirivu ekintu ekitaataaganya enkula y'ebitooke byaffe. Tuteekwa okusalira buli lwe kiba kyetaagisa n'okuttira nga tulekako ensukusa bbiri oba ssatu zokka ku maama waazo anti bw'olekako ennyingi bitandika okulwanira emmere era n'enkota ezijja okuva ku bikolo ebyo ziba ntono ddala. Kati omwana omutuufu y'aba yeeyongera eno emabbali g'ekitooke so si kuli kwennyini kubanga obwo buba buwakatirwa bubeera kwono maama yennyini obwo olina okubutta kubanga bugenda kulya emmere yabwerere era tebukula bw'ottira ekifumitamu gwandibadde ng'omuwunda paka lw'otuuka ku mutima gwakyo kikitegeeza nti okisse naye bw'onoosala ekisale oba waakakisala nga tonnatuuka naka nga kiringiza naye enzitira entuufu n'omutima tugutta era bw'omala ogutta ziyiwamu ettaka byo bijja kuvunda buvunzi olwo ojja kuleka maama omwana n'omuzzukulu. Okusalira naddala mu nkuba tekikosa kubanga ekitooke kyo buli kaseera okijjako ebyayi naye ate weguba omusana omungi ne kibanga kitangaala nnyo ate omusana gukikosa nnyo n'olwekyo toteekwa kubanga musana ate osalira nakyo kirekeramu emirembe waakiri ojjako
wachiri ojako hivi sanja na ya tevi reka hivi yaka konoka toyani sani debiko lachi kubijako kubanga joko miokujako echi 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 reka gachichari mwa mazi ata mazi ako gaba gachanywe zeza chini echira la ndagala zine ndale eziko lachi ezidako era mukusalira otekwedde ekitooko kirekako endagala munaana naye bw'ono kitulugunya ng'oweza embuyaga bwenejje jazikutula awo nakyo oba okimmya emmere yaakyo kubanga naye bwe kiba kiti olulagala oba tolina bakkonoka oba okuleeta enkanyanya oba ojjako lwa bwereere luteekwa okubanga lukyakuuma amazzi gali oba na zine mizingonyo gino era bw'obanga n'omala okisalirasalira buli kaseera ojja kwekanga nti kijja kuyongobeza giri emizingonyo kibuyaga wajjanyo n'azikonola kubanga tegirina aziwanirira wano so nga ate n'oluusi bw'oba osalira waggulu kye bayita okusolobya wandireseeko waakiri ekitundu ky'omuzingoonyo kisobolera okuwanirira omuzingoonyo guli ogukyawa emmere ekitooke kyo mu bbanga lya myezi mwenda okuva lwe twasimba ebitooke byaffe biba bitandise okussa amangu ddala ng'ettooke limaze okwanjuluza ebiwagu empummumpu tugimenyako nga tweyambisa akati akamakabyo okwewala endwadde nga kiwotoka okwongera okusaasaana mu nnimiro zaffe ng'oggyeeko obulwadde obuteeberezebwa nti butambuzibwa empummumpu tuziggyeko mangu naye eyongera ku buzito ate era bw'ekitooke ate kitooke omugogo nagwo ne gunafuwa empummumpu eriiririra emmere eyandibadde eri eyingira mu minwe gy'amatooke eyo y'ensonga enkulu mu bbanga lya myezi esatu ena oba etaano okusinziira ku kika ky'ekitooke kye wasimba enkota yaffe eba etuuse bulungi okuyonja ekitooke bw'okiyunja sikyandigwanidde kiteteme ekyo kukitemerawo oba okukisigula ensonga esooka eri ekiteteme nakyo kirina obuwanirizi bwekiba kikyawaniridde ekitooke kino ekito singa oba kibuyaga yazze ng'enkolokolo ye wagisigulirawo awo awo nawo obuzibu kitegeeza kibuyaga bwanajja ajja kumenya mu jjenje kkalu Uganda yesinga okulya amatooke mu nsi yonna n'olwekyo akatale k'amatooke wano mu ggwanga kanene ddala wabula okusoomooza okunene ye bbeeyi yaago ekyukakyuka buli sizoni mu biseera by'omusana amatooke gaba mangi era ebbeeyi ebeera wansi ddala bwebanga embeera si yankuba eri mu kyalo kana akatale kajulira ddala emmere n'abalala wonna era tuba tugifuna mu bujjuvu era n'emiwendo gy'emmere gikkira ddala wansi okugeza ensawo etuukira ddala ku 28 okukkira ddala wansi ettooke ddene eribanga liri ku 1000 kuba bwetandika okutonnya mu kyalo dooleti nenene ziba tezikyagendayo kati nebatandika gireeta ku bugaali olwo emmeere eba ya buseere nnyo ensawo eno eri wakati wa 14 ne 15
etoke dene itandikira ku mitwalo ebiri okudda waggulu medium gumu kitundu abalimi b'amatooke bangi b'okukola abasuubuzi okubadondola naddala mu biseera eby'omusana ng'amatooke ogengerera ennyo mukyengera otunulira olusuku nelukusobera abadde afuna omutw gumu n'ekitundu gumu bbiri mutwalo n'osanga ettooke balikuwamu 12 nga ddene toswala lyetikka gwenga gwe okwekwata n'oliteeka ku mutwe naye n'osanga bakuwamu 12 bati obusente buke obundi bagira tubiteme bigumaawo batije ku byaki ekyamazima abasuubuzi batunyigiriza nnyo ate n'oluusi bayinza okukugamba nti amatooke gayunje ate ne bataganona abakugu nno mu nsonga zino ez'obutale bagamba nti okusoomooza kuno kutera kutuuka ku balimi abalimira omusingi omutono ate nga n'ebirime ebyabwe babitunda bwannamunigina oli muyizi mulungi agoberera ebintu ebitambulira ku programu eno tusanyuka nno byansusso buli lwe mutukubira amasimu nga mutwebaza oba nga mwebuuza ku nsonga ez'enjawulo eziba zitambulidde mu programu yaffe neŋŋanzi kyosiga kyokungula Uganda wali mu ndeeba be basasulira obudde buno mwe tuyigira n'olwekyo kitwale nga kya nsonga naawe okubawagira bw'obaako kye weetaaga okutumbula omulimu gwo ogw'obulimi Prime Power Uganda wano buli lunaku tuyiiya mulimi abadde atya nga tanyigirizibwa mu byalima ng'akozesezza amaanyi matono ng'ate akozesezza ssente si nnyingi ate amagoba ne gabeera mangi ebyo n'ebyuma twabireese enfukirira ey'omulembe tulina power spray ez'oku mugongo tulina eza wansi ng'otambuza lupiira mu mita 5 tubeera ne misti blower ng'ekola bulungi nnyo efuuwa lufu lwokka naye akawuka ne kaba nga kafudde tubeera ne pampu bweziti ezikubadda te wota tubeera n'esobola okuba mu mita 3-6-10 oba ng'osobola okuba amazzigo ng'olima musana akatale kajja kunoonya ne bw'oba olimidde mu kyalo yonna tukukakasa ojja kufuna akatale ebintu byabwe biri genuine natandika obyesiga olwa mashini eri yakaca kati mbadde nonyeno endala nene esinga kweri Prime Power Uganda ffe tusangibwa munda ebakunajja building tuliraanye KCB bank sasula mpola bw'omalayo mashini eba efuuse yiyo bejangu tukulaakulanire wamu tujja kusomesa ate ku bwereere noza kya nsonga ddala naffe okubawagira buli lwe tubaako ekyuma kyonna kye twetaaga okwongera okutumbula omulimu gwaffe ogw'obulimi erinna abapya abaakatwegattako essimu yaffe eri 07-04-63-25 kuno osobola okuweerezaako ebibuuzo oba ebirowoozo bye bizimba n'okutuyita okukyalira naawe osomese abantu ba beene bekutule ku lukokkerero obwavu n'enjala teweerabira n'okutukyalira ku kibanja kyaffe ekya www.devcomconsults